Vako Chameleon Island week eri ewedde Dr. Jose Chameleon nabadde yakamaliriza emisomo gye egyatambula obulungi. Chameleon nga amaliriza emisomo gye yasobola okuba ate nga ayogera bingi nnyo. Yasuubiriza ne mwana mulezi gwe bayita Chameleon Gudo okuba ate nga amufunira basale asobole okuba ate nga asoma. Amakya g'olunaku olwaleero Dr. Jose Chameleon ku Facebook yo oyinza okgendayo ataddeko ekiwandiiko Chameleon abadde alina Escalade yali yabula ndoozi emyaka ebadde ebuze emyaka ng'ebiri egiyise kati nno akedde gamba Chameleon ono ategeezezza omukulu gwe bayita waliwo omutegesi w'ebivulu alina disco gye bayita JJ Events oba gye bayita JJ Sound gye muwulira omukulu we bamuyita Ssebuguzi Jafali Juuko era mwe yajja erinnya lye bayita JJ n'akifuula JJ Sounds. Kati Chameleon n'omukulu ono nga bomanyi nti Escalade eno ndooza nga myaka egiyise myaka nga 10 Bobi Wine we yafuna Escalade ne Chameleon n'agireeta nga baagala okweragako okuvuganya mu mbeera eyo. Kati myaka ebiri yategeezezza omukulu ono yamuwa emmotoka yalinga eyagimupangisa alinga eyagimupangisa n'agamba omusajja alemedde emmotoka ye omukulu we gwe bayita Ssebuguzi oba gwe bayita Jeje owa Jeje Sound. Omukulu amutegeezezza saagala ngende mu mateeka munywanye agambye bw'ati Chameleon agambye omukulu Ssebuguzi Jeje Sounds manyi tuvudde wala neera saagala ate ebizibu bisobole okuba ate nga bijja ng'ogaanidde emmotoka yange bambi nkwagala nnyo ne mbadde njagala okola ekyangu mu myaka ebiri mbadde ngezaako kusaba emmotoka yange nkusaba okomyewo emmotoka yange emmotoka eyo gye bayita Escalade ya Chameleon omusajja oba yagitwala atya oba yamuwamba ate oba bali bategese kivulu n'asingayo emmotoka. Kati ensonga zeezo nno Chameleon n'omukulu gwe bayita Jeje gwe bayita Ssebuguzi Jafali Juuko emmotoka eyo Cadillac Escalade eriko ekigambo kye bayita Lion ya Black. Chameleon agamba emmotoka y'emyaka ebiri omusajja yagimupangisa yagimuwa n'olaba ataddemu ebya poliisi nti ayinza okufuna obuzibu kuba ayinza okukyusaamu kati nnyo y'ensonga nno okuvaako ew'omusabo Chameleon.